Nkusomesa lwaki obijjayo lwaki tomanyi history nkusomesa ati njagala nkusomese tolina kyomanyi kati lwaki obijjayo bijjayo enseera bentotegeera kweze oyogeza butamanyi kakati kyenjagala oyigire njagala enseera tegentotegeera kamalayo poyinti yange kati mbalimba ki bannange mwesibye ku Kyagulanyi kweze olina emyaka emeka 5 mwena ogenda kweza myaka emeka 6 Bobi Wine kikyamu kiki yakola ku NBS njagala nga toyogeza mutima mubi toyogeza nugu togere nga tumpola mpola abantu bayige kikyamu kye kyali ku speech ya Bobi Wine mfunira papa ne peni somese gwanga kakati lwaki mwekwasanya Kyagulanyi lwaki mwekwasanya Kyagulanyi kabayogedde konna enzira mu gye yaddamu ebibuuzo wali yagala abidde mwatya nga president wali yagala abidde mwatya yaddamu ebibuuzo yali yakibugwe nnyo omuntu akubuuza atya kale soko kankuwuliriza osoko engeri gwe mulenge wali yagala Bobi Wine addemu ebibuuzo ne wali yagala Bobi Wine yeyiseemu kale soko yeyisa bulungi mu studio era ng'omuntu w'obuvunaanyizibwa naye ebibuuzo ebyamubuuzibwa nga n'enzira mu gye yabiddamu yali yakibugwe nnyo kugeza bamubuuza nti ideology y'ekibiina eri ki n'agamba presenter olimbega oyagala mbikubuulira ebintu byange obitwale ideology y'ekibiina kya Nuupu so nga ate president Museveni yali agenda mu siko ojjukira 10 points program ziyagamba naga nti ngeze nnyo nti ngeze mu nsiko naye kino kye kitututte ne kino ffenna olutalo ne tuluyingira abakadde baffe ne baluyingira ne tugamba nti no president agenze kino kye kimututte mu nsiko kakati abantu batategeere ebigendero bya Nuupu ebiriwo ng'ogyeko tutwala dictator ebyokutwala eggwanga mu maaso banaawagira batya ekintu ongambye olina emyaka 5 mwena ogambye Bobi Wine bamukyaza ku NBS n'addamu bubi enziramu y'ekibogwe kati kankwe factors 3 ngenda kusooka kunyonyola abantu ekyafuuluuzidde fuuluuzidde lwe lunaku lwe bateeka njagala buli muntu ndalabye ne Gasumba akyogerako njagala buli muntu alina akabuuza ku kye bayita fuuluuzidde luba lunaku lwakulimba si lwakulimba lwabasiru kale luba lunaku lwabasiru luba lunaku lwabasiru fuuluuzidde olunaku olwo tutandika essaawa 6 ez'ekiro ngenda kusomesa mpola pakati ndaba emyaka gyetaga muntu nganzi professor olunaku lwabasiru tutandika essaawa 6 ez'ekiro ne lugwako essaawa 6 ez'emisana Kyagulanyi abagamba nti bamukyaza ku fuuluuzidde bamukyaza essaawa 6 ez'emisana nga tezinawera njeka tugese logiki omutono ndaba nalabye ne bigirwa nalabye buli muntu yenna bamukyaza ku lunaku lwa fuuluuzidde kitegeeza ekoma essaawa 6 ez'eki Kyagulanyi okutuuka okugenda ku balometa ya Kinikalisa ompulira yagenda kiro ssaawa meka olunaku mwenna abagamba mbufuuluuzidde mwaba talina magezi ate mpuliriza ate okumulanga n'okumukyasa kyekimu tugende empola kwezi tetuwakana kusinga leero ndi profesa mpuliriza omuntu yenna alaba bajja ku busoga loyo Kyagulanyi yagenda ku studio ssaawa 4 ez'ekiro ng'olunaku lwa fuuluuzidde lwaweddeko lwakoma ssaawa 6 kakati kiba kya bugwagwa nnyo kyokka gye walidde mmere togenda kuddamu kulya bw'olya ekyo tolya kya misana kakati kankubuuzemu kwezi okayana kumanyi oba okayana kuyiga sagala okayane kunyumisa program mpuliriza fuuluuzidde olunaku lwa Kyagulanyi bamukyaza tulwali lwa fuuluuzidde Kyagulanyi bw'atuuka ku program ye NBS si ye presenter si ye producer bw'okyaza wano kwezi singa tubadde professional mutula ne management ne mugaa tukyaza bajju tugenda mubuuza ebibuuzo bw'ebiti Kyagulanyi yaddamu kibuuzo kungu kiyakola ki sabumulembi nga Kyagulanyi yayogera bubi talina kiyayogere kati nziza wano kati sologamano nti kwezi tugenda kujjako amini kubanga nina kuddamu mbuuziza kya Kyagulanyi nina kuddamu kyani kati mwemwekwasa Kyagulanyi mbu yaddamu bubi yandizeemu ki kibatamubuuzizza Kyagulanyi kankone aspect endala Kyagulanyi mpuliriza bamu forward ya Nuupu Kyagulanyi bwe yatuuka ku studio yanyoma ne program nga ginyoma atya mpuliriza kakati bwe yaginyoma lwaki yaginyoma soko mpulirize kwezi nsobola okujja wano mpuliriza ekintu omuntu ali ku kansoke nkuddemu ati yakatuuliziganye yanyoma program omuntu ali ku ddaala lya president kamaleyo ati ozikiriza kwogera bwe yatuuka ku program yaginyoma nga ginyoma lwaki kubanga NBS buli tubakolaga nani lwaki yagenda ate mpuliriza nsobola okujja awantu okulabisa nedda mpuliriza kwezi owakanawe mpulika maleyo nsobola okujja kwezi nengamba kange ndabika nakasajja akakadde oba kayina amagezi batakakola ki n'entula gye yatulamu amulaba ng'anyumya eki ekyokubiri nekungu messages yasomanga ezimu ng'azibuuka kati Kyagulanyi n'asalawo kulabisa nakuba wamotoka kungu yagamba eno sijja kugisoma nzikiriza tubalaba program be an informed journalist kungu messages agana ngosoma zalinga zikuba gavumenti ngeni NBS tesobola kukola bintu bikuba gavumenti Kyagulanyi nagwamu amaanyi n'agamba lwaki bino obibuuka
yamubuuza nakwe alina question gye bamubuuza n'agamba kungu lwaki eyo otyayo kakati okumanya mwandibadde muwa Kyagulanyi credit bwe yatuuka ku TV ate yafuuka nannyini program nga yagamba n'ogamba ati totya kankyogere kwezi njagala okozesa amagezi g'okunyakatono nnyo njagala nsooke mmalemu gwe obuwumba tuutu abawuza ne baggemu obuwumba tuutu sagala obunzigeko kuliza lwaki tosobola kunenya muntu kamaleyo submission ompisa wano ku programu yo sinze ngendo ganti kwezi mbuuza kino sinze ngendo ganti kwezi kubiriza boti program obwo bunafuta muteeka ku Kyagulanyi because olabaze nkukyaziza wala eka tonkyaziza kwaka tonzikiriza kumalayo submission kubanga kandi ate Kyagulanyi sinze Kyagulanyi is a presidential candidate nze sigenda kwesimba kwa president nze sirina kyenjagaza bantu naye njagala gwosooka otegeere nti bw'okyaza bajjo buba buvunaanyizibwawo twakoze programu ya Baba TV ne Kasuku ne bansobera amateeka ge sirina kukola ki kitegeza Kasuku yabadde professional nafunga nti bajjo tokola kino namwe abakyaza Kyagulanyi abaga nti yayogera bubi mwandibadde muga tugenda kwogera ku physical police tugenda kwogera ku economy bweti tugenda kwogera ku bwekiti program eziri international kabe Trump yakyazako kalaba Trump engeri gye yakyaza Zelensky Trump yayita Zelensky kumukeneka Trump yali ayagala bya ddala bweyatula bwati mpuliriza Trump bweyatula Zelensky bweyatuuka mu office ne bamugamba oyambadde otya biki byozze okwogera Zelensky n'ayogera oli vice president wa Trump n'amugamba what are you talking about, you have to be thankful kakati namwe mwandibadde thankful to Kyagulanyi he honored the invitation mpuliriza yaddamu ebyo mwamubuuza ate bamubuuza kiki kyalema Kyagulanyi okulima okuddamu kiddamu kwezi bamubuuza nti nno enteekateeka ya Nuupu ey'omumaaso eriwa nakati omyaka gy'oyina nedda nawe ate nze ojja kunfuula omuvumi kakati nze Kyagulanyi kati mpuliriza kati weddemu kati nziramu nze Kyagulanyi mpuliriza nze Kyagulanyi oyagala nkubira pulaani yange ngeri gyengenda okuyekera Museveni oli kati musajja ayogere pulaani Museveni agisabotaginge kwezi otegera bulungi manifesto kyeki manifesto ya Nuupu manifesto ya Nuupu eriwe kandi kuyigirize no mwana omutali mu primary agimanyi manifesto ya Nuupu kujjako Museveni kuteleza gwanga period teyita kabira bifuza nchidamu manifesto ya Nuupu na Uganda mpuliriza nchidamu kujjako Museveni nti yadobokanyize gwanga kuza buyinza mu bannansi kukomyawo institution zikole bulungi ya manifesto ya Nuupu erize si ya Museveni soko ati mpuliriza soko mpuliriza ata ideology kakati Museveni ina ideology banaba gundi banabo nabajana hivi bakoze kati kwa ati mpola kati kwa na Uganda ndi mu Uganda kakati na oyagala chi fe twagala kutubulira enteekateeka y'okutwala eggwanga kakati nzatira kati bwe mange nda kujjako Museveni kwezi soko mpuliriza kankuli kati ekizibu kyeki kati uli akasoke kusomese kasoke kusomese ndemo amagezi kwezi ojja kuswaza emyaka gyo gyolina kyebayita kansoke kusomesa mpata akazindala osomese kyebayita system abantu bajja kuba amasimba gambe balimba basi balimba kyebayita system Museveni ye system Museveni yawamba system etambulira kontroli za Museveni electoral commission teri independent amaje soko sirika mpuliriza kati parliament ena ya Museveni soko kwezi kasomesa mubuza kuwa kali mubuza kuiba public kwogera sijja bokuwa kwenda resto public kugambye Museveni kyekizibu ky'eggwanga Uganda ndi yawamba electoral commission n'awamba parliament ndi bu institution yo neri Museveni zimu olina kusoma kujjawo Museveni olyokotereza institution tiswala mu parliament kubanga parliament ya Museveni baba magezi kasajja tuzajula olaba babululu olaba soko sirikati twazekaya president ilo kuliza kuchiti anti hosting ayogera bamu amagezi kwezi kasuke nyonyere songa yangalo ko wakane towakana mwakanye kusi nkugambye nti Kyagulanyi yali tasobola kwogera pulaani ye nagambye Kyagulanyi aliwo okulabisa ekimuza mu kalulu sikuwangula Museveni ekimuza mu kalulu kulaga nti Museveni mubi nti Museveni bw'oba omuggyako mpuliza buli kyekugamba Kyagulanyi akimanyi mutasobola kwangula Museveni mu kalulu kuba Museveni ye media Museveni gemaje anti mpuliriza bwe baba lete Museveni bwe yali agenda mu nsiko kati njagala ompuliza banga omuntu ali professional tokanya busiru na ignorance ti Museveni bwe yali agenda mu nsiko yafuna emmandu soko yekwasa Museveni nga tanagenda mu nsiko yalabe ebikolwa by'Obote Obote mu bisera by'okulonda kwennyini violence yalemesa Professor Tanga Mache Makerere ne bayita omusajja bamuyitanga Haji Musa Sebirumbi nga tamanyi na linnya lye ekyalemesa Professor Tanga Mache Makerere ye bagamba talina bisaanizo professor weki ne baleta Haji Musa Sebirumbi okuva e Luweero ne bamubuza what's your name n'addamu Luweero constituency Obote n'amu
mukirizo okola ki okwesimbawo nti ona agambe Lugalo constituency atamanyi ne nyali gubawo mukisa okola ki ogenda okwesimbawo ne bakwata bamayenga bona bali besimbe ne babakwatira ku road block ne badira abasajja ba Kintu Musoke ne babasangula mu register tebakomoko ne batandika ne baganda bawamba West Nile yo Obote na Museveni akola ki alaba ne kusomesa oggulo obongo Museveni nalaba Obote nti yakolanga n'embaga Museveni Obote yakolako embaga ya mitwala asatu Japao Kabaka Mutesa bagulanga 000 na Museveni alaba ki Museveni naafuna emanduso Kyagulanyi kyali mukulagako nti Museveni afuna emanduso yalaba bikola bya Paulo Muwanga tubandi Paulo Muwanga yatta abantu yatukana kuta abaana ba mukwano gwe Rabbi Mulondo yali akulya East African Insurance ne batira omwana we Machine nga yali mukwano gwa Paulo Muwanga ne baganda begayira Paulo Muwanga nakuba radio call ku simu e Machindi na baba wa Ngoyi na Musayi Museveni akola ki ne Paulo Muwalo omukazi wa mujitanga nakazi we Katoge Busegawo yalina akabala bakayira bali bagenda okuwamba olubiri bakayira bakyamako bukyamyawo Muwanga nategeera nawamba muganda wa Kintu Musoko yo nakazi we naita Kintu Musoke mukwano gwe nalaba ku mulambo gwa nakavunga evinyozi kulya Museveni akola ki alaba nti violence yeyolesebwa mu Kalulu n'obutali bumativu bayolesebwa mu Kalulu Museveni ogenda mu nsiko teyagenda nti babbi Kalulu Museveni yayina ebimuluma ku mutima ng'alaba Obote soko sirikanti kusomesa ebintu enfuga ye tompa jewe enfuga y'Obote embi yatwala Museveni muki naye yafunayo emanduso n'agamba nti babba Kalulu tugenda muki biri yabirabanga ng'aguma nga talina manduso ekola ki emutwala muki bwe yatuuka kwa Muzeyi Ssemoge n'amugamba ngenda mu nsiko jangu omperekereko Ssemoge n'akola ki n'agaana Museveni yali owokusatu Museveni teri wakusatu ne yeekwasa okubba akalulu ka Ssemoge n'agenda muki kati Kyagulanyi naye ali mu kuzanyira mu nsobi za Museveni Kyagulanyi kimutwala mu Kalulu tagenda mu Kalulu agenda kuwangula Museveni ekitwala ka Kyagulanyi mu Kalulu ali mu kulaba impunity gye bakoze ku bannayuganda ali mu kulaba soko sirike ali mu kulaba ku bikola ebi bakoze n'agenda mu Kalulu ka Museveni tomanya wayinza okuvaawo emanduso etwala Museveni nga Museveni we yeekwasa emanduso ya Ssemoge n'Obote soko sirike yagenda mu Kalulu ka Museveni na mayo sabumesho Bobi Wine yagenda mu Kasoke Bobi Wine mukugenda mu Kalulu akasoka Bobi Wine mukusomesa to mukusomesa njagala oyige nti mu bintu byokuleta revolution tomanya kigenda kujja ko government mu bintu byokuleta revolution you try you be like Mandela yagezako emyaka emeka ne yagenda mu Kalulu ka Mirundi kakati mpuza Mandela yagezako nende okugenda mu Kalulu Bobi Wine abadde mwana muto Kyagulanyi abadde muyimbi abatanayiga nnyo politics kati kali akalulu akasoka ali kasomesa Kyagulanyi government bazijjako batya biki bituli kibe tuyina mu government zino tukoze tutyo kulaba nga tukaje tulaga kubanga kwezi ku myaka joyine enkaga mwena simanya atano mwena tosobola kunenya Kyagulanyi omwana omuto eyakamala mu byofuze emyaka ena n'otandika omuteekako blame ya Museveni ogenda mu nsiko yali akoze mu government ya Amin for your information okimanyi batokimanyi Museveni yali minister ku mulembe gw'Obote ne titokero lutwa Museveni yagenda ogenda sobola ke kusomesa tobira bya kisiru kubanga nze kumala mu busiru kasoka kuyambe kusomesa tojja yate bantu kusomesa ate bokasomesa kakabijjayo kusomesa ate bijjayo tomanyi history kusomesa ate jagala kusomesa toina chomanyi kana wacho bijjayo Bijjayo ensera bento tegera kweze oyogeza mutamanya kakati tenjagala oyigire njagala ensete gento tegera kamaleyo point yange kati mbadde kwa tosobola ku blaminga Kyagulanyi Justin yakena gwe kitwande kali akalwa akasoka bila bire ngumu kwali kuyiga yayize ensobi Kyagulanyi muchawe nga bila sabo sirike ziriwo kubanga nakati kweze anti kakati government wali wensobi mu buvubuka abo anti kakati obuzibubuza nga akasoka ozibantu bagala kwita wekiboge mu buvubuka awe ngeje weyisa mu bukadi weyisa mu buvubuka sigezo ineso bizi wakola mu buvubuka no yagala abawala n'abawe yamanya ati yakolagana abantu abali abachamu yaitamani system wetambula kati agize mumuweyo chance arabe kumurundi guno kwange byakujja ko Museveni nagamba nsiba kusomesa kanjiddemu te Museveni mukuwamba Obote yamuwambira myaka 5 olutalo amale myaka emeka naye Museveni nga yagenda de Tanzania yakola gazi frona semoza ojwani Museveni yajja ko government ya Mozambique nti Museveni yayo revolution yajimala mu myaka nga 2 nga 3 nga alwana nenga tanatoka ku kigendwa kyagenda mu nsiko kati Kyagulanyi kyali mukola kati tosobola ku blaminga mwana abadde muyimbi mufuje kumwa upliftinga ngagwe kwezi omusajja omukulu no mujjanya mulwaki toje ko Museveni kati kwezi kankumuze tutumugamba nko kujja ko Museveni kuliza nasoka nkugambe simutumanga mu bali tulina kankusomesa tulina kibaita reformer ne revolutionalist revolutionalist ye muntu ayino na buli kyasanze revolutionalist ye muntu gola banga kunyibulize revolutionalist asoka kukuba nalyo kakozaki ne wale kubaita reformer kati nkusomesa reformer ye muntu atayagala kuyiwa musayi nenga yagala enchuka nga Ssemoge was a reformer kati Kyagulanyi reformer
toja kusubira Kyagulanyi gamba abantu tumoche petrol station muta abantu tulete enchuka ebyo Museveni was a revolutionist Museveni bwava mu nsiko n'afuka statesman nje statesman yatereza revolutionist byayinonye kakati ojja kudya Kyagulanyi the reformer atayagala nsiye kuyiwa Musayi atayagala nsiye bavubuka kubonabona ate omuddiro mutekako revolutionist Kyagulanyi ina kusoka kuyiwa Musayi obenga Museveni ane ekyo kubiri Kyagulanyi yadda kukopa Museveni kala Kyagulanyi akola akasimu bande yakoze bwati atambulira ku girasi ne bwanyu amazi age 10 ne bwali ekikomando si mwana wa nnyoko bajo siri mwana wa nnyoko waliwo ekisajja bagita simanyi senkoto kyangamba lwaki wana muyingo simanyi wayita opposition toli wankyuka kyuka muyingo minister nayogera ku byeseka hayi nekigamba lwaki wana muyingo simanyi oli weni alemu wesiba mu opposition engamba mbwagwe opposition si ya nnyoko nemuhoza ba opposition wa Museveni kasala bebicha kibayita opposition kwe kulaba ebiki sikujja kuwana bwanyi kuta kadingidi sikujja kuta bwanyi kadingidi nzinagamba nti omuntu wakola ekitufu nti muyingo baba yali akolera abantu bebamunani kana baba basube etosobola kijja nti abawaaki ekitufu kisigala kiki n'ekikyamu kisigala kiki kakati nze bajo sijja nakwa nengamba nti nkogerera nze ndi mukulwana Museveni aveeko abaana bange bafune better education ndi mukulwana Museveni aveeko nfuna obutale bw'ebintu byange byentunda ndi mukulwana Museveni aveeko emisolo nawe okimanyi emisolo gy'enso kasika you don't own me nti gonfuga gompe ekyokwogera akakamanyiro sikakkiriza bwembiwe mulanga binyiiga sagala akamanyiro nze mbanga nkola kyange kiva ku mutima teri yali akubidde simu ntigenda ku TV government ya Museveni mbi kati akakamanyiro lakijagala akamanyiro tokaleta ku Kyagulanyi naye otutegedde kwezi kati kiriza totegedde nti akamanyiro tokaleta ku Kyagulanyi Kyagulanyi waddembe okukola kyayagala Kyagulanyi waddembe okukola ki bw'aba yayogedde mu interview takukaka kugenda kugira bako emigesi tuning off go ina switch button kwezi nembe ne mutulira omuntu nga magala mulaba kuli sization nga mo kuli kusimo kwezi nenda kukuba remote genda mat katoyagala nze kwata simo kwata zaki mbadde nkugamba kuli okumala ko omuntu emireme kubanga mulaba ansobi bakiyita batya okuli sizing mustopinga kuli sizing nga buli muntu atandise ekintu ki Gowera chakutenda byakoze mu nchuka chuka tuwamuwa sente wamuwako capital nga yingire nchuka chuka kwezi wasondako bodwa ino mugati genda wesibe wecha dono kakati omuntu gota sonderangako omuntu gota kamba ko tugenda mu nchuka chuka omuntu gota tumangako byakula bikulumira wa bwe busirusiru wabana Uganda besimba mamalemu Bobi Wine byakula bikulumira wa kwezi yakola ki bwoba yogedde biko ni besi kubikwatira ko wa enako emuluma yekuluma abana bete basoma gwa abana babo basoma nababo gibasomera kakati omuntu muwe sima ko omuntu akatono kabakoledde ffe talina kyankoledde alina kyakuyamba kwezi ku radio kuno kankolege ebintu bitano Kyagulanyi byakoledde sirika tereza kwezi programu eno nyingi tukola ero lwa Kyagulanyi nti singa tabadde wa amaanyi ngera taliwo twandifunye byombuuza kitegeza kolide n'oyingiza kwezi ndaba YouTube ne kasuka abasinga mu ggwanga kati buli gocha babigula baba bali ku Kyagulanyi that is income YouTube ekuwa sente nga kwezi okkiriza batokkiriza kati waka Kyagulanyi ticket Kyagulanyi okubanga wa amaanyi nawe omufuna mu income okyaza basiraje simanyi babigirwa ne baje ne boogera bazimbira ku Kyagulanyi is a source of income to you la kwanto linga atasoma ko university of primary kutegera nti omusajja ono mufunamu era buli muntu yena asabira Kyagulanyi okugwanga gwe kwezi wandi badengo dda mu kisenge n'okwata maso n'ogamba ai alda ko makasajja kano kabena amaani kwawe kana abasigala funa kyakulya omulidde baba isemi kono maso ai ala because without Kyagulanyi fenna zate negana zisega na kufuna mu Kyagulanyi era zisola ku anti obulanga siri musiro kumukuba zinakola ensobine netonda nekigwa kwa nategeera nengamba singa Kyagulanyi usanga bimbi nasandi bikoze eki kati akasajja buli akasabira okugwanga okalyamu bamusiru baga samusiru bwanjoka butanyinizo katugoli mukuta nyiniwo kati Kyagulanyi avudde ono yogera ku kiko kwezi ku YouTube yo nene besigira twayitumwogera ngakuwa views Kyagulanyi zakwa kubesi waliwo YouTube yakamala emyaka 2 I've been following you njagala batuuliza bagende bakebera bamanyokebera YouTube mu myaka 2 ogikoze 2 nga Kyagulanyi azze osobola gaba nti kyogezi tofunye mu Kyagulanyi kayihula nibu yakuyita ogenda mu kyanya yakuyitira ki kwa following alabe emirimu gyokola kayagala njabye byamakumpeo kayihula okukubira simu okuyita gwe bamagoto ina kyama atu wenga nabu tofunye mu Kyagulanyi kayihula okwata simu nagamba nti kwezi gyangonda beke kasagama because of Kyagulanyi give that money credit abayimbi okuba copyright yani salamu kusasula abana beggulu ba DCC bani Kyagulanyi ze cash crop mu Uganda buli mukwalya ndaka tuli mukola tasazo program gajiteka ku YouTube balabe bagira barwa Kyagulanyi akasije kawe credit no manyi nze bana Uganda nze ndi musajja wa mazima nze nawe bana byenga babanange nabbire mu nsonyi wo nze siri
Kwenga kwezi najja ne yegana because between me and you Kyagulanyi contribute ze ku bugagga bo 10%. Ebizibu baje byafunye mu kwemeza mu buyinza atandise kulaba nga ense mufundiridde. Yes. Kubanga ayina kirowoozo nga President Museveni nti bwava kuba mufuta olw'emisango gy'alina bagenda kumusiba. Mu baje tali mu ntebe yonte yagala ogikola ki? Naye abakulembeze abaddugavu balina ekizibu nti bw'ova mu buyinza nga bakusiba emisango mu kkooti y'ensi yonna. Kuba mu baje ebintu by'obusiraamu byatunze n'engeri gy'adobonganyizaamu obusiraamu bwebimulemeza mu ntebe. Bw'omuntu yenna bw'abanga oli mu byakuweereza Katonda otuuka ekiseera emyaka gyonna giggwako okuva ku bakabaka Samusoni okuva ku bakabaka Dawudi ebisanja byabwe byaggwangako ne bawa abantu abalala. Kati mu bajje ekimulemeza mu ntebe n'okutandika okugugulana n'obuvubuka bwa social media yalowooza bw'avaamu bagenda kumusiba olw'ebikolobero byakoze abasiraamu. Kuba mu lwajje ye muntu asinze is a disgrace. Impunity mugano kusibwa nga ali ku mu bajje ati alina immunity nti waba akyali mufuti tosobola kumukwatako. Kyovanga ali mukukola kujukuju alimere kuba mufuti paka lwalifa. Abakulembeze ba Afrika bayina ekizibu nti kasaba lowooza okuva mu ntebe ng'emisango gyabwe gikola ki? Ettaka lya Sembabule President Museveni yalinunula. Ne Museveni yabadde awamu bajja immunity naye kati yamukooye. Anaga nakola ekyobusiru najja nayagala n'agamba mu TikTok eveewo mubajja alowooza akyalagira. Mubajje talina kyanyiza kugamba bannansi ne bakiwulira. Kubanga abantu yasabye mu gavumenti ya Museveni ejjeko TikTok. Kulwokuba ye ebikolobero bye byakolanga mubajje ffe binyigiriza abavubuka bakigere. Ati buza saba ebizo kumuvuma. Nti mubajje ntegate omubbi yenna omuntu olomera nti alimu omubbi tagala kumugambako. Bana abasajja bakadde ekizibu ky'eggwanga Uganda kyembadde nkugamba nti omuntu bwakaddiwa mu Katonda mu ggulu asiimuuka. Tasobola kulaba birungi bya TikTok. Nali ku Baba TV ne nkugamba nti TikTok abaisiramu kubatondera hijab, kubatundira enkofiira, kubabulirira enjiri, bachike bafunyemu, bashira price. Oyandi Kasuku ye blogger asinga mu Uganda. Kasuku ye blogger asinga okugobererwa mu Uganda. Kasuku ku YouTube afuna ko mukadde 2 ku 3. Kati bojjako TikTok Kasuku anaali awa. Taina wabya. Otegere kati yabo baje olwokuba nti yakuse atandise kumanyira abantu bune TikTok tujijjeko. Niera bira amateeka ga Allah kubanga busiramu edda omukulembeze w'eddiini kabanga kabonero mu public nga buli muko tulabira. Naye kati sobola kubanga omukulembeze w'eddiini atunda ebintu by'obusiramu abaana batono ne batatunda abaana ne batabba amataka g'abakitaabo. Yo mukuba promotes obubbi bw'ettaka mu ggwanga. Omuntu abba ettaka gamba ne seeka atunda ettaka n'alimba nange kandikole ki. Kwa bino njogera amawulire mu ebiri. Naye record nziine mama galo bishya ngambiteekeyo. Obubbi tubayigira kati ku bakulembeze b'eddiini na nnono. Naye danga omukulembeze w'eddiini is respected. Ng'omukulembeze w'eddiini tasobola kuyingira lodge. Ng'omukulembeze w'eddiini alumirirwa abantu be. Bataluumu jana ne lumwana abakulembeze b'eddiini bonna ne bavayo ne boogera. Naye abakulembeze b'eddiini b'ennaku zino bonna baayonooneka. Baweddemu n'ebintu by'ensi. Balinga abalaga nti Katonda taliiyo. Balinga abaga nti bakolera ku lubuto. N'atamanyi nti bagende mu manju enjala eddamu n'emuluma. Era agenda kufa envunyu zirume mu bajje. Yejjusa ebintu bya Allah byatunze. Kubanga end result mu bajje ne bwafa kati ne bwafa ku myaka 10 tufena tuba tugenda kukola ki? Kwezi ne bwafa kati ne bwafa ku myaka 2 era obogenda kukola ki? Bera bitati bagende Magombe ne bera biro obusiramu bugamba bera wonga naafe nkya. Kati yemo bajja alionga agenda okubera we myaka 10. Obusiramu bugamba bera wonga naafe obusiramu bukiriza mu kufa. Bera wonga naafe nkya. Naye omusajja omululu gumuliko abbi ebintu by'obusiramu alinga agenda okubera ku nsi myaka 4. Bera byane swale gamba nti obusiramu bukiriza mu kufa buli lunaku. Tajja asomesa dini ali kubyanfuna. Tajja asomesa dini ali mu mparana. Ampulani ngani yanvumye. Ani yanvumye ku TikTok. Nena natamanya nsobola lwaki bamuvuma lwabubbi. Kudobonkanya bintu bya busiramu. Taina na moral authority ejja kwogera ku TikTok. Kwezi TikTok ko kenyini mu bukadde bw'ogifuna. Otekeka clip ko ku YouTube ku TikTok ne baganda bakola ku YouTube n'ofuna sente. Kati ya milioni 5 ez'abavubuka zibonebone olw'okuba yakuse okumanya n'abasajja balina ejjoga ali ndakusa akabuto kali eri mu maaso ate amanyira n'abannako ti muggyeko TikTok. Sheka waffe tumugize nnyo. Nada ate mugizi mugamba mazima. Nada siseka nyimugamba sagala muntu yesiriwaza. Lwaki ajja mazina g'ekimazima n'obudde bwamwogerako. Osobola okukwata ku mukutu oguyamba abavubuka okufuna sente. Sente zokka gavumenti zesosa ku TikTok. Bwe yakutte ku TikTok awo. Taina kwata ku mukutu wo. Taina kwata ku mukutu kwa TikTok. Taina kwata ku bintu bya busiramu nina abaana abasiramu. Boyambako. Babi benzala abaana banga bakulu basiramu babazala mbasiramu. Kati omwana wange bakola n'afuuka mufuti. Ati omwana ayirede mbokwesa ne weddini ayagala ati bwe bumba tutu bwe nkugamba. Sibwo ine dini. Abaana tebagoberera kitontome. Tebagoberera kikwate. Omwana eddini yonna mwawulira emirembe omulekanga n'agenda mu eddini. Bamama bakusinza amaanyi. Baba siba bajja kula beesalirewo. Oshaka kye kugamba. Kakati omusajja omukulu abaana bafagana kutuuka nga tebalina kye basanga ate amanyira ne TikTok, amanyira ne social media olw'okuba bamanyira omulembe gwabwe omusajja yava mbaali. Yaje talina kaayina. Naye kati ne bwagenda muzikiti abeera ne pisto.
akutama bwati pisto zibata kyesiga Allah yakuma ate Bible egamba buli malo okubba bakubbe naabwe kati asiba akankana bwati bantwala pisto kati obwongo bwadda mu pisto bwava mu Allah takyesiga Allah pisto aina ziridika omukulembeze wennono obeera oteneridika kitegeeza oli mufere akabonero ko mufere akasooka kwe kubeera n'obukuumi bw'obanga olina pasitawo ng'alina ridika alina abasirikale abamukuuma kitegeeza akola ddiiru ennene mufere mafia si pasita eriyo region leader olina okwesiga Allah olina okwesiga Katonda omuntu alina kalo tiyetaga mukuumi mukama batakuuma kibuga bakumi bakuumira bwereere bajolero nga Bible ogire bamu ya Bible njagala abantu balekera otusirwaza bogamba nti Katonda awonyere Katonda yagaba bukumi gwengo ina abasirikale kitegeeza abasiramu bendiga zosirwaza bye bisiru byo biganya okwekuuma bitambula bikunkuna bukunkunyi tebina bikuuma go ina ridika kitegeeza nti ojja kulaga abantu nti Katonda ina manyi gakuuma mpulira bibyo kati ko banga gomo baje kyekikwabaza n'abasirikale bobanga go pastor kayanje nacho bera n'abasirikale mukama yenanyi ni bukumi lwaki mudira kitibwa kya Katonda ne mukimujjako ne mukiteka mu basirikale ne pisto bo nze sikiriza mu Katonda yankuma gwe nva ku simu bemanga nsoka ku simu sebo tata nze sina mu kumizikiriza mu Katonda kyasalawo kyakola ki niba abakulembeze bennono nonde batulaze nti bakyalina maanyi mu Katonda alirudda we yakumanga Sodoma ne Gomora Katonda alirudda yasaza abaana ba Isirayiri bagenda e Misiri Katonda alina obuyinza obukola omuvuka gw'omuntu yatalina buyinza kukukonya balabe yatalina buyinza kwogera naye tokwata kukonya bagenda kukuba amasasi lwaki amasasi n'emmundu byetutaddemu amaanyi ga Katonda ge bayita supernatural baga define God is supernatural God is omniscience God is omnipresent omnipotent machi kitegeeza obusambu ga Katonda tazaalibwa omuntu atazaalibwa pisto musinga eti ekitiibwa oyingira otya mu nyumba ya Allah ne pisto ede ochimanyi gwe yakubuli nsomesa ochimanyi olutalo sasa olutalo ne rujja abantu bayingira mu church abantu bakwata ko bamanyi nyumba ya Katonda kati goyingira mu nyumba ya Katonda ne pisto ne mundu nga abasiramu abasala they no longer respect God ati wesiga abasiramu wesiga Allah olina kwesiga Katonda amanyi ogalina kubanga gasibuka mu Katonda naye okubba obubbi ebintu by'abasiramu Katonda agaana okubba Bible egaana okubba Qur'an egaana okubba gozobye mali y'abasiramu ezo mali z'abasiramu anje ziva mu donation izina zaka abasiramu batola zaka mizikiti y'enjawulo ne baga katugule akataka ndo kyakazimbako muzikiti watu kya kuyambako bamulekwa gwe n'otunda ettaka ne family no wekusa omaze okukuta ubwo ko bagambyeko mu bireve byeru usato bamanyidde temujjeko TikTok nze njagala kufa nga nfiira mazima nze manyite eggulu gye liri Katonda alirimpa buli wembera ku mazima nkolera Katonda zino ntuyo situya na za bwerere zino mubajje ntuya jazisa susulira tokweka kyama sikweka kyama kakati bogamba nti sagala kuteresa biramu siri banka ebiramba bitereka mu banka banka njagala bakuterekera ekiramu n'enfuna ki ebo ofanga nze sina nze mu mazima sina mukwano nze tereka ebiramu by'abantu nfuna ki ogera kundekera konti nkwadde takaino okutereka ekyama mbo mukwano guyamba ki abantu ino kuyigo tambulira nga kumazima tuve mu bine by'omukwano badde oyogedde bulungi tulina okuyigo tambulira nga kumazima oyina kuba mwerufu kati gwe musajja gwe mufuti wa Uganda tukuyigiza kati nayigira kumbaji natunda ettaka lyange lina kawuka I was inspired by mubajji kandi najjusa ettaka lyange mubajji bwe yatunde natunda milioni 7 kati bagula milioni 240 bwe nawulira ati mubajji atuuze nange nentunda ettaka nga ndowooza nti okutunda ettaka kirungi kuba nali mwana muto nga ndaba imamu alina buli kimuseeka atunda nange nengenda nenkola ki ndowogwa kukiza ati kabonye bano bakulembeze baddini bandibadde inspiration to baana abato bandibadde inspiration to public leka their disgraces mu government ya Museveni mulimu abantu bosobola okulabira kuno gandi musajja bamuyita David Muhoozi omumanyi minisita wa international musajja tabira mu buvuyo jena katuba amala yinza omukuba ejjinja koko otafire bajena yogera amazima yinza omukuba ejjinja gali mubaji yalemu okumanya nti omulangira nakibinge tetumuyinaako buzibu yejja w'obusiraamu osobola okumanyira jjajja nakibinge kubanga is anti-sakirini nti bw'okola ebirungi noba ng'olikabonero ery'eggwanga kwezi teri agenda kwogerako gwe mubajje ewulira obubaka buno ng'omulangira nakibinge lwe yayisa ekibuli nawe wandibadde wayisa yatunda ttaka lyani jjajja omusiraamu nemusangako muwe ekitiibwa mugamba yigwe nesanga mubajje mukuba oluyi ne bupisito bwe ne bugwa hansi mukuba nemusalako n'obulevu mukuba nemusalako n'obulevu mukuba nemusalako n'obulevu mubaka alala gwe omusajja omukulu atewumuza yera nakwata akazindaala musaba gavumenti eggalewo TikTok mutakola ebyamagezi omusajja omukulu bangamba mubajje yasoma emyaka gyali n'atamanya nti TikTok yemu gavumenti terina mirimu abaana babeera ku TikTok ne bafuna ssente
Kabata akola live ku TikTok sente basaso ya Canada. Bambi musajja watu. Kati bojja ku TikTok Kabata agenda kulyawa. Yeye kuba akusabwegede, yeye alagira government echokola. Kati omusolo government gwefuna ku TikTok ne mubaji banawulira byani. Bayina kugenda ku musolo. Kakati government efulwe musolo. Muloko gwa wabye takali semba bule Museveni yadonodde. Mubaji ko TikTok ko lobubibo. Museveni nawe atuka no kuwandika ebbaluwa. Nagamba byo abasilamu naba. Bya Museveni ati Museveni is the major problem of Uganda yasiye. Soko uli anti omanyi bachi akikola. Ngaba bitunda. Kakati ne is the problem lwachi asiba abantu. Omusajja ngayo mubaji mukwata mutekereza ku State Square. Banayuga muge mkutte chenena. Muje mukirabireko. Okisibe myaka 2. Ye misango jabo jya. Zirefuka president manchembola. Oyo mubaji mutwale ruzira nabere emyaka 2. Ko buyiza bambu yina. Bunda tulina ati. Amini. Ensonga lwaki amini yakulakulanya Uganda myaka 8 ayitayegala nosi. Osoka kwagala gwangale ku lutima. Kalono mbanda soka kwagala Busiramu. Kade bintu bya Busiramu bigweyo. Fabana bafumali sangaki. Oyibande batunde bintu bya Busiramu ebyo abana. Bali bamule kwa mizikiti gye babwerera. Oyibande Busiramu nti wali business ngaba Busiramu ze bandi badde bakola. Singa balina obukulembeze obutuufu. Oyibande Busiramu kitegeza bugagga. Nagaba tali Muslimu muavu na Muslimu ba muavu kitegeza bakolomiro kubanga Muslimu abe total submitted to the willingness of God baka define Islam is the total submission to the willingness of God we wayori Allah no kwena nona bakabine mirundi etano no fukamira no saba kitegeza we wombese we waderi Allah nabi byonna Allah ye buli kimu Allah bugagga cyenso bacha Abasilamu bagagga kuba we wayori Allah wabwe ngate batunudde walala wekka bakubuna buseko bukube bitabo bakubuna Obusiramu obulogo Obusiramu tebukkiriza siriki Obusiramu tebukkiriza malalu jasho yeka yaka nakaseginyo kagenda kumalo bakanyigira Obusiramu tebukkiriza kutta tebukkiriza kubba omuntu gunnuma mpamazi ompya bulu cyangwa kati omusajja gwonga gwe kabanire ko Obusiramu n'otunda ebintu ano noja ne TikTok ne kuluma na yeveo which kind of person is that? Is this a country? Neba ngaze president ekinga mugende mu kikwate mu kiwambe na buwambi muchinde tere wano ngachitwala ruzira ine konga tugenda kulifuga mukwezi kwezi zekanzira Yusuf mubaje Museveni Museveni yamwe fulide kulunno Museveni yamu na wandika ne balwa na nulanda kale semba bune Museveni yala bandi kati Museveni ayineso bizango lokula mu butebe ate Museveni osikata ludde mu ntebe yandi badde mulungi naye kimufudde omubyenye n'okututama kulwa mu ntebe Museveni amana atuwe gwanga nagakati mbawadde gwanga mulondebwe mwagala Museveni n'omukuba abantu bakunyigira kwezi Museveni nawayi nagamba nti 2026 bana Uganda mbawadde dembe lyamu muterezensi yamwe nze ngenze ngera kubera advisor lwachitula teri yako na ku Museveni kiriza gana Museveni abadde ne favor kumali myaka ngabiri nga abantu bamwaga naye kikoyeza abantu takyasobola atali medde baga ne bamubba sente ze kawempe obumbi mukaga ne bamulima nti wawangudako ne bamuswaza kati ba mafia abamuli okumpi baswaza muswaze soko bambya kati ebitacha bitegeera president Museveni ne video obo juulira fe vaku ntebe teyagenda kukwata kutukusonye ebyo nabi wakola tutogala kutereza gwanga lino kwanga Museveni futu ali bana batoto abatuyina obulamu egwanga lidobonkanyiza takyasobola president Museveni wedanga alina obukanga mubaji yamukutedda ngaya mukutedda so about ebintu byabasa nda nekati naye atambula musajja watatu nageze namulabye Sudani nga naye anataka kutambulira amigo nga Salva Kiir nenzo kwa mwama namulabye Sudani amanyi ne ganzigo ne mama ne president Museveni musajja mukuru fere tukuvunana Museveni byonna oyina ebirungi byokoze n'ebibi ne tukoye twagala muntu asobola kutereza gwanga Uganda nsinyango kutereza ngwembanga za president obafune buluma abasonga nesitwala services kala mojja nemba nga bafumuka sigenza sempawalize kibaita digital economy abali mbuyiza ne babettaka ne bali chokamu baji chatamanyi digital economy is the way to go to kwezi ofuna ko milioni 10 buli mwezi atagala bajijeo chokamu wakati mu bula yene na hata manya bako kusimba naka Kongo na hata manya ntibo jawu digital economy bakasuku bona badayo kubigere bakasuku badayo kwezi badayo kubigere ogenda kufuka kifesi ogenda kujotomeko baji omutwe kati mu baji ngala yizo kubali mu buyekera yagala insecurity ko mutu bagamati jawu TikTok kitegezo yagala insecurity mu Rwanda kati mu baji ndoza muyekera abantu bali ayagala insecurity bajawu TikTok abafuka be kalaka ase government yegende ate atobesiga nga babaja bayizo ko bali muno buyekera kiki kaizo kwata ina connection za baji omuntu ategera osolo kujja ku kintu ekikwata abafuke mero nga kiveo otufirawo akati kwezo baba nawo alwawo okupikinga nawo gambya awofirawo esinga bamugobana damu Busiramu tosobola mu Katonda muguru gosobola kutunda ennyumba ya Allah ekintu abanaku kyebasonze tosobola sente zabawadde abanaku sente z'Abasiramu Obusiramu bagala kati mubaje is an enemy of progress in Islam kigeza sina Musiramu teri muntu ayagala dini yakola yokola tuli ku kiseera kizo kakati tosobola kola notu ekintu kigoyo gende yatunda omuki omuzikiti okinako bwino ekyo kyannuma nnyo okinako bwino following nnyo okinako bwino kati otunda oti ennyumba ya Allah ennyumba gye bayingiramu nga balina mu bigere nga tuyambadde nanga tugibawo ekitiibwa
Enyumba omuntu majana yogera. Enyumba omuntu majana yogera ko ne Katonda we. Enyumba abanaku gye bezimbira. N'oletaga levugo n'ekibuto n'otunda. Naye abamuliraanye nabo oba bye batunda. Nedda kakati babitunda tamanyi is the last signatory. Nga President Museveni bwali. Kati lwaki bafuna na Museveni muntu okimanyi Museveni lwaki batulugunya omuntu nga tamanyi nakumalira biddawo kubanga is the policy maker. Ntitali police ita mu government nga tatideko mukono. Parliament okuyisa bill. Etteka lisoka kufuka bill. Bwefuka bill nelifuka etteka. President ayina kuteka bayino limuwe emirundi ayina kulyetegereza emirundi esatu. Naliteka ko. Mpozi nga aganyi buganyi parliament bajiwero buyinzo kola ki? Okuliteka ko. Kati lwaki impunity zona tuziteka ku Museveni because is the policy king maker. Buliteka elija public order management bill Museveni yateka ko mukono. Buliteka Museveni yateka ko. Tell state from government nga Museveni tamanyi. Kifuna mbutuka abantu muwamba abana bafa Museveni abawamba kubanga is the one who appoints abawamba. Era yekaya ino buyinzo busemba yogamba ko bantu abawamba abana. Yekaya ino buyinzo bukwata ababbi beddagala. Ya ino buyinzo bukwata bali benguzi. Basobola okukwana magambo yo mwana wa gundi. Kati kankubira ekintu kimu teri kintu kirese bizimu nga familiarization. Familiarization yasula bambuto. Buli okola government ngeri mu family tewangala. Family negaziwa. Kwanga family njagena nzale mukakwa, omukakwa yazalo omwana afuke mubbi, ajale nguli mu government ngambo yo mwana wa kwezi. Mwana wa mwangi naze. Ebintu byokufuga ensi erina kuba constitution nga yekulemberamu okufuga ensi. Mateeka leka sotaka mu familiarization. Mukana mukulobo ogenze. Kati ekyo kyekitutte mu bajje. Anti alimeddeko luza yagala kufiirako. Alimeddeko ku buyinza. Tumanyi nti yeyongeza emyaka 5.